Essula ya 48. Ne gano ge mannya g'ebika. Okuva ku nkomerero ey'obukiika obwa kkono ku mabbali g'ekkubo ag'e Kesulooni okutuuka awayingirirwa mu Kamasi, Kazalemaani awali ensalo y'e Damasiko ku luuyi olw'obukiika obwa kkono ku mabbali ag'e Kamasi, era baliba n'embiriizi zaabwe nga zitunuulira ebuvanjuba n'ebugwanjuba. Ddaani omugabo gumu. N'awali ensalo ya Ddaani okuva ku lubiriizi olw'ebuvanjuba okutuuka ku lubiriizi olw'ebugwanjuba, Aseri omugabo gumu. N'awali ensalo ya Aseri okuva ku lubiriizi olw'ebuvanjuba okutuuka ku lubiriizi olw'ebugwanjuba, Nafutaali omugabo gumu. N'awali ensalo ya Nafutaali okuva ku lubiriizi olw'ebuvanjuba okutuuka ku lubiriizi olw'ebugwanjuba, Manase omugabo gumu. N'awali ensalo ya Manase okuva ku lubiriizi olw'ebuvanjuba okutuuka ku lubiriizi olw'ebugwanjuba, Efulayimu omugabo gumu. N'awali ensalo ya Efulayimu okuva ku lubiriizi olw'ebuvanjuba okutuuka ku lubiriizi olw'ebugwanjuba, Lewubeeni omugabo gumu. N'awali ensalo ya Lewubeeni okuva ku lubiriizi olw'ebuvanjuba okutuuka ku lubiriizi olw'ebugwanjuba, Yuda omugabo gumu. Era awali ensalo ya Yuda okuva ku lubiriizi olw'ebuvanjuba okutuuka ku lubiriizi olw'ebugwanjuba, we waliba ekitone kye muliwaayo, obugazi bwakyo emmuli 2,250 n'obuwanvu nga bwenkana ogumu ku migabo, okuva ku lubiriizi olw'ebuvanjuba okutuuka ku lubiriizi olw'ebugwanjuba, n'awatukuvu waliba mu kyo wakati. Ekitone kye muliwaayo eri Mukama kiriba obuwanvu bwakyo emmuli 2,250 n'obugazi 100. N'ekitone ekitukuvu kiriba kyabo kya bakabona. Eri obukiika obwa kkono obuwanvu 2,250, n'eri obugwanjuba obugazi 100, n'eri obuvanjuba obugazi 100, n'eri obukiika obwa ddyo obuwanvu 2,250, n'awatukuvu wa Mukama waliba wakati mu kyo. Kiriba kya bakabona abatukuzibwa ab'oku batabani ba Zadooki, abaakuumanga ebyo bye nalagira, abatawaawaba, ng'abaana ba Isirayiri bwe baawaba, ng'Abaleevi bwe baawaba. Era kiriba gye bali ekitone ekiggyibwa ku kitone eky'ensi, ekintu ekitukuvu ennyo awali ensalo ey'Abaleevi. N'Abaleevi baliba n'ekitundu ekyenkana n'ensalo y'abakabona, obuwanvu 2,250 n'obugazi 100. Obuwanvu bwonna buliba 2,250 n'obugazi 100. So tebakitundanga, so tebakiwaanyisanga, so n'ebibala ebibereberye eby'ensi tebifuukanga by'abalala, kubanga kitukuvu eri Mukama. N'50,000 ezifisseewo mu bugazi mu maaso g'2,250 ziriba z'abantu bonna okulya, za kibuga, za kubeerwamu era za mbuga, era ekibuga kiriba wakati omwo. Era kuno kwe kuliba okugerebwa kwawo. Olubiriizi olw'obukiika obwa kkono 4,500, n'olubiriizi olw'obukiika obwa ddyo 4,500, ne ku lubiriizi olw'obuvanjuba 4,500, n'olubiriizi olw'obugwanjuba 4,500. Era ekibuga kiribaako embuga. Eri obukiika obwa kkono 250, n'eri obukiika obwa ddyo 250, n'eri obuvanjuba 250, n'eri obugwanjuba 250. N'obuwanvu obufisseewo obwenkana ekitone ekitukuvu buliba 100 ebuvanjuba n'100 ebugwanjuba. Era buli enkana ekitone ekitukuvu n'ebibala byamu biriba byakulya eri abo abakola emirimu mu kibuga. N'abo abakola emirimu mu kibuga ab'omu bika byonna ebya Isirayiri banaakirimanga. Ekitone kyonna kiriba obugazi 2,250 n'obuwanvu 2,250. Muliwaayo ekitone ekitukuvu nga kyenkanankana enjuuyi zonna wamu n'obutaka obw'ekibuga. N'ekitundu ekifisseewo kiriba kyamulangira okuliraana ekitone ekitukuvu eruuyi n'eruuyi n'obutaka obw'ekibuga mu maaso g'2,250 obw'ekitone okwolekera ensalo ey'ebuvanjuba, n'ebugwanjuba mu maaso g'2,250 okwolekera ensalo ey'ebugwanjuba, okwenkana emigabo
kye kiriba eky'omulangira n'ekitone ekitukuvu n'awatukuvu aw'ennyumba biriba wakati omwo. Era nate okuva ku butaka obw'Abaleevi n'okuva ku butaka obw'ekibuga obuli wakati w'ekitundu eky'omulangira wakati w'ensalo ya Yuda n'ensalo ya Benyamini waliba wa mulangira. N'ebika ebirala okuva ku lubiriizi olw'ebuvanjuba okutuuka ku lubiriizi olw'ebugwanjuba, Benyamini omugabo gumu. N'awali ensalo ya Benyamini okuva ku lubiriizi olw'ebuvanjuba okutuuka ku lubiriizi olw'ebugwanjuba, Simyoni omugabo gumu. N'awali ensalo ya Simyoni okuva ku lubiriizi olw'ebuvanjuba okutuuka ku lubiriizi olw'ebugwanjuba, Isakaali omugabo gumu. N'awali ensalo ya Isakaali okuva ku lubiriizi olw'ebuvanjuba okutuuka ku lubiriizi olw'ebugwanjuba, Zebbulooni omugabo gumu. N'awali ensalo ya Zebbulooni okuva ku lubiriizi olw'ebuvanjuba okutuuka ku lubiriizi olw'ebugwanjuba, Gaadi omugabo gumu. N'awali ensalo ya Gaadi ku lubiriizi olw'obukiika obwa ddyo mu busimba bwabwo, ensalo eriva ku Tamali n'etuuka ku mazzi ag'e Meribasukadeesi okutuuka ku kagga ak'e Misiri okutuuka ku nnyanja ennene. Eyo y'ensi gye muligabanira n'obululu ebika bya Isirayiri okuba obusika, era egyo gye migabo gyabwe kinnakimu, bw'ayogera Mukama Katonda. Era wano ekibuga we kikoma ku lubiriizi olw'obukiika obwa kkono emmuli 4,500 ezigerebwa, n'emiryango egy'ekibuga giriba ng'amannya g'ebika bya Isirayiri. Emiryango 3 egitunuulira obukiika obwa kkono: omulyango gwa Lewubeeni gumu, omulyango gwa Yuda gumu, omulyango gwa Leevi gumu. Ne ku lubiriizi olw'obuvanjuba emmuli 4,500 n'emiryango 3: omulyango gwa Yusufu gumu, omulyango gwa Benyamini gumu, omulyango gwa Ddaani gumu. Ne ku lubiriizi olw'obukiika obwa ddyo emmuli 4,500 ezigerebwa, n'emiryango 3: omulyango gwa Simyoni gumu, omulyango gwa Isakaali gumu, omulyango gwa Zebbulooni gumu. Ku lubiriizi olw'obugwanjuba emmuli 4,500 n'emiryango gyabwe 3: omulyango gwa Gaadi gumu, omulyango gwa Aseri gumu, omulyango gwa Nafutaali gumu. Kiriba kya mmuli 18 okwetooloola, n'erinnya ery'ekibuga okuva ku lunaku olwo liriba nti Mukama ali omwo.